Endobeso. Endobeso. Waweleza meseji yagala bakuzulira Daphne akubuza abuza takubulira mazimo ba kwagala yenze nga ugutudde mukati okay kakati jigenda jitia ni mungi olibale nyati bade ni kumulimu Daphne yona abadatia Daphne asobedde omaze na ebanga ki myaka ngitano mwino mwano babana tewali na inga tweyagala temubera mwembi kare akola wakolera wala nawe saidi zentewe atenze ndi wabutungu kati wa musisinka nawa bamuzala vumba au vumba wano kungove gayaza kati gowa musisinka wa era ku mirimu jaffe mukola mirimu ki kuli basubuzi bamere na ya subula ebisele bisinga abazidi bamuzala je mirimu jarimu ebambi ogenda okulaba olabe chana chiwala chebitigula nechikuba nyo ekata wagenda watia mnange sindi mirundi emeka emyaka itano tucha asabula njima tuli, tuli mukawumbi ka mirundi sija kumalia na inga checho juwe lako atenga jirikiria na ina kuzina uli dato cha mtegera cha mtegera kari ya kumawe ewa wene mugamba yebuzabuta mtegera jali na kati evumba ye gwa nye dala mto ate ye manyike elio omukazi oyo omwagala nyo omazena ye myaka etano sibwe chidi mweiri ngude mirundi ejiwerako sibwe chidi nyo na yo manyike eri nyalimu elio yako nisaje mani tomwagala tomwagala emyaka etano ngo omuntu omumanyike eri nyalimu gola bakisoboka nkunyonyo denawe mbera zetimu tomuweleza angako kusente eliyo mjesa di manyage na yo manyi jeba mzale vumba niyo omanye omuziro gwe yedira yedira che ngabi ngabi kati kungabi yao noto sobala kumanya nti eri nyali eri okubiri yegundi banye kutu wala kwa mkazi chisoboka chisoboka nedda nze manyi nti omuntu mtu aniko okuwe ulida nti buli omwa ulida mune nti gwani nti yenze gundi eri nyali edala gwani nti gundi bakuzala wawa no wedira chi webityo kati goli wa oli wachi wedira mamba wedira mamba oli mulangira oli mulangira oli wa mpologoma okay wedira mpologoma yeye edira ngabi na yenga ya kumanyi nti goba kuita chizito okay wanji omaze banga chinga tumuuliza ayo okwe uliza kwa tuulizi nganya kubanga nejiyo nyizo kubana bade kona ye just kubela kona ye katini ye ate kata mwasemba yodi omwa kanga guta andika omkazi ya kuchawa nda omwaka kuku na kugenda kugwako mwasembo kugende kata kukirira kuhunju visa neda ina kwa mwasembo kugende kata ngomwaka kutandika kati ya kuwa nsongachi kari alimwaka gerika abazadde abazaddebe nti abazaddebe bagambye eki omugamba agamba abazadde ate tebanja kunzikiriza kutambula yetaagano jeno ate ogeno gende eri taagala va wali bazadde kati yansobera muntandikwa wali wonna eje mirundi egitabalika abazadde basokanga muwa permission made mtera kale ogenda jakolera nongamba gundi ekata ogambye mwasembe kata mu omwaka nga gutandika sibwe kiri nanti olo yali agenda okukola tebamuwerekera waba agenda okukola aba agenda eka kati mbangena omutwala obumunona ne mugenda musubula mu kaseera k'okusubula awo we mwateranga okwerabira naye kati tekikyasoboka engeri gyekiri ntakyasuubula ali mu myaka emeka aweza abiri ate gwe abiri mwesatu mwetuuka mwesaana mwesaanira ddala ekyo kyennyini okay olinayo owooluganda lwe gw'omanyi mpoziko singa gwayita Nalongo naye ate ali naye gwabeera naye
Mpozi waliwo wemanga mpita mko wange bamuita David. David ya berawo. Abera saidi ze mu bende. Akola milimu chi David. Makanika. Gowe sirikire? Oye wandi agada kogera ko naye. Njagala kuira buulize. Kale sirika tovako. Kale nyabo. Hello. Kwanje. Daphne jebale mkwano. Ompulira bulungi. David yakubiddeko. Yakubidde nalonga asimwe. Kwani? Nalonga asimwe. Ni mkwano gwe, nze bampita nalonga asimwe. Kakati munange David nalina musaba. Nangamba nti asobola okunfunira omuntu. Mbadde nkolera ku district Mwende. Kati David yali yafuuka mukwano gwange naye kati nvuddeyo olwa Christmas gye tugendamu. Naye namusaba nfunire omuntu ayinza okunnyambako ewaka, nnina abalongo bali mu myaka 20. Naye yangambye nti sister we gwe bayita Daphne asobola okunnyamba. So kati simanyi oba yabadde agambye bulungi. Okay, so kakati munnange mbeera ntinda. So kati nga njagala ombuulire bwe kiba kisoboka sente mmeka ze wandyagadde okukolera. Abaana bawala bombi bali myaka 20. Mukwano kati sente ziyinza kubanga mmeka? Kanti okanjagalako ne bulaza wange ono ngenda kuddamu okukubireko. Anti kakati mbadde njagala kuba mwami wange ayagala kumanya kimaliriza naye bwedda nkuba essimu yo oba netiwaaka. Labika ne oli luddawa? Okay, kakati network ndabika webeda kuba webeda nji kubanga ekola tu ati kaka bwensobodde okuyita mbadde ngenze ko ku office ye. So kati ayagala kumanya ki kye ntuuse ko kuba iye kati munaku bbiri agenda kuba agenda ko bweru ayagala agenda okundeka nga tuleseewo n'omuntu. Nze sente zonna zono ngamba sirina buzibu kuba ekisinga obukulu njagala buyambi, njagala kunyamba. Ombuulire n'obukakkulizo obwonze nja kusobola obuguminkiriza kubanga buli muntu abaako ne by'ayagala. Mukwano kamala okugirako ne bulaza wange. Awo kitegeeza oba oganye. Bambi nyamba kubanga saagala okugana n'abantu be simanyi naye kati omuntu gw'enkolaganye naye Daudi ye amanyi ate nange amanyi. Kati bw'aba nyambye njagala. Oli mufumbo? Nedda. Naye oyina boyfriend si kyo? Oba boyfriend takukkiriza? Omanyi ba boyfriend bamanyi okugamba nedda nze girlfriend wange bajja mutwala. Obeera naye? Naye akolera mugayaza? Okay. So kakati ogenda kusooka obuuze Daudi then no consent. Boyfriend w'omunango oyinza okumbuli oba akukkiriza kubanga nafunako edda nafunako omuwala yali ava mbalala naye teyambuulira nti alina boyfriend. Musajja yajjanga ewaka n'akola obuvuyo. Kati omuwala oba yali nga takwata masimu ge oba yali amukyaye kati nze nga simanyi. Omuwala nze namulabanga ayogera ku simu ng'akukuta akukuta akukuta kumbe yali yamulagirira nadda we tubeera. Akawungeezi lumu mba ndi awo omuvubuka ng'ajja akoonakoona geeti tugenda okugulawo oba yali atamidde n'okutamiira bannange nze oli katemba nali simulabangako kyokka nali lubuto bannange nze nga sibitegeera naye munnange ombuulira boyfriend bw'abakkiriza ninjogerako naye bwe kiba kisoboka. Akola mirimu ki? Bwatu gyakiwulira owooli yali musirikale mujaasi bannange omusajja yantiisa omanyi okubeera nga oli lubuto omuntu n'akutiisa. Pressure kate enkube naye kati mba njagala ne mmanya ono akola mirimu ki? Kale nnyabo anti akola mirimu ki salo ng'omugambe muzimbi
Muzimbi. Osobola okumbulya amanyage ne mbulya salongo nti boyfriend wa Daffin bamuyita bwebati. Nze salongo kyenjagala amanye nti tuli tuyina security. Nene bwombulira limu terimenya. Midu. Kale kati kubira ku Daudi. Then kukubira mu banga kikuba kati nze ndi ku office ate no namba ya office. Nzire mu kukubire. Kale mukwano. Bro, amanyi gakuwedde. Omwami bamita Midu Muzimbi alikolera Gayaza. Ene kirakyo njagaza. Obadde weetegeke amawulire gano obadde ogeetegekedde oba? Ekyo nkimanyi kibaawo. Naye anti kati mbasagala ate omutima gukunyige nnyo. Nanti? Si ye yekka. Si ye mukyala yekka. Kituufu naye obadde oyagala omanye amazima so kati amazima ogategedde omanyi lwaki okwebuzaabuza kubaddewo nagera gayamba kituufu gaba gayamba n'omuvi nga onookola ebiyo omuntu n'atakumalira budde naye guma kiggwa era ogenda kukimaliriza nkimanyi kale nyawo kale Henry mbeera bulungi neyanziza kale bambi Anyway, ebiri mu Uganda byebyo byaliwo bijja kubeerawo ebikyabeerawo naye tetenda kukyenda ku kino ekyenda ku zino kisusse mu baana abawana abaana abalenzi oba kiki ekigira mu maaso mu ggwanga Uganda zaffe olunaku emuwulidde bulungi nnyo omukyala alinayo omuntu omulala munnange kyali ali yeebuuza bulijjo omuwala waki yeebuzaabuza yeekyangakyanga takwatagana ali awo yeebuzaabuza kumbi afuna dda kyali omulala muzimbi Uganda chinyuma chino rekale era ndaga machala ze bagala nyo justi bagala nyo nze bagala nyo justi muri bachali bange muri mutya mwanya ze Jennifer Jenny nakabuyawe ewaita bate kata katadde ndebe nyo mkodomi wange uyu kabugo mugami mtumide ko nyoti mwaganyu naba na mbanda bile kale banafa bali kula yimutubulire BTFM yenze kato god friend busika ye kato ne eno le customer ze tege denti java dali nda techari mungu jingo uo manyama zimanula bachicho zaku ya chitufu dala nize katogo di kale munange ningu wanji munange nze bambita buze manyangwa yesibu na umu kazi nga muyayi umu kazi nga mumba ubyoyo hawaii kagena mumba ubyoyo biebio kale uwele uloji kale munange halo jingo sebu ze buwako wala manzani nga ndibu sika yesi buwako lana nge kasito Musajja ategedwe chitufu umakazi umulala yeye kubanga haba wala vena kuzineno muganda wange bievyo kari ama nyavira bana basa mbasa dawa baruri nakasungula jendi nyeze kintu abadi yalwawo na duchi vamu kubanga kumala mwako mulamba ngumukiye buzabuza zemba na kibuse mudda ne uguba mwezi gumu kana basi jego kale mudange Mukunja semu the second day kajao ye mwami otaka bila mataga ise na kuzina bakazi babbi bayaye nyo kale mudange Sambagala kuchinda mukaga katunyiza sadubi tifamba ichinda buli chomuziki.